Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abaawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agatuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano, tukole okussa okwa bulijjo nga bwe twasalawo. Tugenda kukola okikoowe ekya bulamu. Laba nga mu birowoozo byo olaba oyingiza ekitangaala mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo, owulirize obutukuvu obwo obukutuddemu, obwo bw'ozze oteekako emigugu era bw'ozze oteekako ebbumba eryo eriziyiza ekitangaala kyo okubeera nga kivaayo mu mizimu gyo emingi gy'ozze otambuliramu mu bwakatonda bwo. Twala akadde owulirize. Omaliriza tugenda kubeera nga tukolanga ne sounds oba kye tuyita ebivuga eby'enjawulo ebinaakuyamba okusobola okubeera nga osaka amayengo ag'obwakatonda bwo ng'okozesa ekigambo eky'obwakatonda ekitugatta ffenna awamu ekya ndi. Gamba ndi kitangaala, ndi kwagala, ndi bumu, ndi mirembe, ndi bumu n'ensibuko y'obutonzi, ndi. Weewaawo. Ebbaluwa ey'akadde kano eva ewa Ssaalongo Veraki ali mu kikula ekya Dragons nga naffe we tuli mu kikula eky'obuntu oba ekikula eky'omusota ekyekwese mu ddiba ery'obwana w'omuntu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: Ndi Veraki ayogera. Abaagalwa, ndi munene mu kubeerawo kwange era mu kaseera kano ndi kukyuka okusobola okubeera nga ndi bumu wamu n'ono gwe mmandibwako. Abaagalwa, ndaba dragon ey'ekikula ekisajja ng'eri mu langi eya papo era nga ejjuddeko amabwa agalaga obulwanyi era n'obumalirivu era nga yeetonyeetonyeeko ebyumabyuma okwetooloola omubiri gwagwo. Abaagalwa, ggwe omuntu naawe oli mulwanyi era ndaba abalwanyi bangi abasoma ebigambo bino mu kaseera ak'omu maaso akatonotono. Bangi ku mmwe muli balwanyi ab'ekitangaala era nga mutegeera amaanyi gammwe aga ddala. Abaagala ye mmwe kitangaala, ekitangaala muliro. Ffe Dragons tussa muliro era mmwe mussa kitangaala. Abaagalwa, byonna bye bimu, byonna biva mu maanyi agakola obutonzi agatukola ffenna. Nze Veraki yenze ayogera. Abaagalwa, waliwo enkyukakyuka ez'omuggundu oba nnyingi ezigenda mu maaso eri ensi yammwe. Amagye gammwe gali ku bwerinde ku nkyukakyuka ezigenda mu maaso ezinaatera okubeera nga ziyera ensi yammwe. Abaagalwa, Tubasaba muleme kubeera nga mutya. Tusaba muleme kubeera nga mutiitirira ku lw'ejjengo erijja. Abaagalwa, lino jjengo oba mpewo ey'enkyukakyuka, era nga sseŋŋendo yammwe yeetaaga empewo eno ey'enkyukakyuka okumala ebbanga ddene. Abaagalwa, ndikubalaga, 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 ndikulaga muzzukulu wange oba muganda wange, sseŋŋendo ebaddeko ekizikiza nga eri kufuuyibwa empewo mu kadde kano. Abaagalwa, mu kadde kano ebikoolakoola ebya kiragala bitandise okubeera nga bitojjera nate. Sseŋŋendo eddamu okubeera nga ezaalibwa obuggya okuva eri amatongo mwebadde. Abaagalwa, sseŋŋendo ezimu zizza obuggya okusobola okubeera nga zituukiriza ekyo kye zirina okubeera nga kituukiriza mu butonzi bwakyo. Nga newankubadde sseŋŋendo Natimba agenda kubeera ng'anunulwa, maama wammwe Natimba oba Gaya oyo kirimaanyi Katonda owa kiragala yeeyongera okubeera ng'azuukuka, tagenda kuddamu kubeera nga ayisibwamu olugaayu n'okubeera nga ayisibwa mu ngeri etasaanidde. Tekigenda kubeerawo. Akadde ke kajja, akadde ke kajja. Abaagalwa, ndaba omuntu asibiddwa enjegere, era ndaba ng'enjegere zitandise okubeera nga zigwa. Abaagalwa, mubadde musibiddwa mu kakunizo, mubadde musibiddwa mu kakunizo kammwe ako akaabawandiikibwamu. Bangi ku mmwe ku bantu mubadde mu makomera ago ge mutamanyi. Yeeyo engeri ennyangu esobola okubeera nga ebafuga. Bangi ku mmwe mutandise okubeera nga muzuukuka n'okusobola okubeera nga muzuula enjegere ezo ezibadde zibasiibye mu nsi eza wansi okumala ebbanga ddene. Bangi ku mmwe mutandise okubeera nga mulaba amaanyi ag'ekitangaala ekibatuddemu. Mwebuuza ekibuuzo, ekitangaala kikola ki? Ekitangaala, omwagalwa, kiyaka eri ekizikiza, era ekizikiza ne kivaawo. Akakunizo k'ekizikiza katandise okubeera nga kanaabuuka. Nze Vera Kiyenza ayogera, ndi munnamagye era nga ndi generaali alagira enkyukakyuka oba aduumira enkyukakyuka ez'ekikula kyaffe ekyabalwanyi ba Dragon, abo abajja okusobola okubeera nga bataasa omuntu omutono oba ali mu kikula ekitono eky'obuntu okuva eri akakunizo ak'ekizikiza ke yeetondera akamanyikiddwa nga the Satanic Matrix. Abaagalwa, ebigambo bino si birungi kubeera nga biyogerwa eri mmwe oba okubeera nga biwandiikibwa eri ono abiwandiika oba abyogera. Abaagalwa, nalondebwa ku lw'amaanyi gange, kubanga ndaba ebintu abalala bye batalaba. Nalondebwa ku lwa obumalirivu bwange, nga nammwe bwe mwalondebwa ku lw'obumalirivu bwammwe ng'abaana b'abantu. Abaagalwa, tetuli ba njawulo. Tussa omukka gwe gumu okuva ku nsibuko y'obutonzi, era nga tuli mu kikula eky'enjawulo ekitafaanagana, naye nga ffenna tuli bumu. Tulina ekiruubirirwa kye kimu, tulina amaanyi ge gamu, nga newankubadde mu ndabika tulabika mu ngeri ya njawulo. Omwagalwa, ensibuko y'obutonzi webeera nga yeetaagisa okubeera nga ofaanana mu kikula kyonna ky'ebeera eyagadde, era bwe kityo we kibeera. Era singa teyasalawo kubeera nga obeera wano, era tewandibaddewo, naye kati oli wano. Oli wano omwagalwa mukadde akakakati, oli wano mukadde ak'omuliro, oli wano mukadde ak'ekitangaala, oli wano mukadde ak'evvu ak'omuliro, okubeera nga gweyongera okubeera nga guyakaayakana. Abaagalwa, sseŋŋendo yammwe eri kuzaalibwa buggya, era ng'okuzaalibwa kwa sseŋŋendo obuggya nattimba kweyitamu mu kadde kano kwe muli okubeera nga muwuliriza. Enkyukakyuka nnyingi zijja, enkyukakyuka ku bwaguuga ku sseŋŋendo zonna zeeyongera okubeera nga zijja, era tusaba tubategeeze nti muli mukuumibwa, era nga tusaba muleme kutya ku ekyo. Tusaba muleme kubeera nga mutiisibwatiisibwa amayengo ag'okutya, abaagalwa, kubanga temuli banafu. Nze Varaki njogera, ndi wamu n'eggye lyange, era nga tuli mu kkubo okusobola okubeera nga twaŋŋanga amagye ag'ekizikiza, ago ge muyita demons, ago agazze gabakuumira ku mwaliiro guno okumala ebbanga ddene. Abaagalwa, ffe tubalya era nga tubawoomerwa, kubanga tetuyina kye tubatyako, nga newankubadde amaanyi gaabwe gatambulira mu kirooto oba mu bulimba, era nga batambulira mu mbeera ey'akavuyo. Abaagalwa, ebyo bye bitala byabwe ng'amagye ag'ekizikiza. Abaagalwa, ffe tetubawa maanyi gaffe era tetubawa kadde. Buli kiseera mujjukire ebigambo bino: ndi kitangaala, ndi kwagala, ndi maanyi ag'ensibuko y'obutonzi, ndi maanyi ag'ensibuko y'obutonzi yonna. Bw'obeera nga oyagala, osobola okubeera nga ogattako n'ebirala byonna by'oyagala okubeera nga ogattako mu kitangaala. Oba okitegeera omwagalwa? Nasalawo okubeera nga ndi wano okusobola okubeera nga ntaasa, nga nammwe we muli abalwanyi. Tuli balwanyi abawamu. Yemmwe abalwanyi abali ku ttaka, yeffe abalwanyi abali mu nsi ey'omunda. Bangi ku mmwe muli balwanyi era nga muli bumu wamu naffe mu myaliiro egitalabika. We mubeera mwebase mutusisinkana, era nga tuli ba mikwano. Abaagalwa, tubawambaatira mu mikono gyaffe. Nze Veraki njogera, era nga waliwo olukwe olw'okubeera nga batutuula ku nfeete, naye dragons ezo ezikulemberwa ab'ekizikiza baali bagezaako okulaba nga batutuula ku nfeete, naye enkola zaabwe twazitegeera era ne tusobola okubeera nga twanaabuula ebyo byonna bye baali batutegekedde okusobola okubeera nga batunafuya. Mujjukire, ebyokulwanyisa byabwe bulimba na kutiisa. Abaagalwa, obulumi ebiseera ebimu kibeera kirooto kya bulimba. Abaagalwa, olutalo lwe twayitamu lwali lwa bulumi, era nga tululwanidde ku ttaka erimanyikiddwa nga Antarctica, eryo lye muzze muwulira eri muzze muwulirwa mu kaseera katali kawala, era nga region eno oba ekifo kino kyabakwekebwa. Abaagalwa, naye tuyagala tubategeeze nti twabawangudde era tuli bawanguzi. Abaagalwa, okwo kwe kugwa okusembayo okw'ekizikiza. Mbagamba bino kubanga mbagamba bino kubanga dragons ez'ekizikiza zigenda ziggiddwawo, era endala mu kadde kano ziri kuddamu okubeera nga zinaabuulwa okuddamu olugendo lw'obwabutonzi mu obwakantu repurposed. Nze Varaki, yenze muduumizi. ow'ekiwayi kyange eky'amagye. Mpeereddwa omukisa okubeera nga njogera wamu nammwe n'okubeera nga mbeera muweereza eri maama wange Nattimba mu kadde kano okusobola okubeera ng'ayita mu lutalo olw'enkomekkerero olw'enkomekkerero luzze lunyiiniitira okumala ebbanga ddene nga kati muli nkomekkerero yaalwo. Abaagalwa, eno y'entandika empya ey'okuwandiika okuggya okw'obulamu ku sseŋŋendo eno. Abaagalwa, y'ensonga lwaki mulimu wano nammwe. Abaagalwa, tuwulira empulira ey'okwesiima eri mmwe ku lw'ebyo byonna bye muyiseemu okumala akabanga. Abaagalwa, kyonna kye mulowooza kye muli era kye mulowooza kye mutali, abaagalwa kye kibeera wamu nammwe. Tuyagala tubategeeze nti muli kitangaala. Muli kitangaala abaagalwa, era ng'ekitangaala ge maanyi. Ekizikiza bwe bulimba. Ekizikiza buli kiseera kigezaako okubeera nga kyebonga okwefaanaanyiriza ekitangaala. Abaagalwa, ekizikiza kyammwe kirabikira nnyo mu social media zammwe, ku TV zammwe ne ku leediyo zammwe okwetooloola Sseŋŋendo Nattimba. Naye ffe mu nsi ey'omunda ekizikiza kisobodde okubeera nga kinaazibwa n'okubeera nga kiggyibwayo. Abaagalwa, ffe Dragons tuli wano okusobola okubeera nga tujaguza. Okujaguza okwo okutusobodde okubeera nga kutufuula ab'amaanyi era n'okubeera nga tulwanira mu amaanyi gaffe ag'ekitangaala agatusoboseza okusobola okubeera nga twaŋŋanga olutalo olubeera luddako mu lugendo lwaffe. Abaagalwa, mu kino tuyagala tubategeeze nti tekinnaba kuggwa. Nze Veraki sigenda kubeera nga mpanika paka nga buli kintu kyonna kitereezeddwa, nga Sseŋŋendo Nattimba n'abaana be basobodde okubeera nga bayimusibwa era nga buli kintu kyonna kituuse mu bwa Ssewamala. Abaagalwa, waliwo obuyambi bungi obugenda okubeera era obuweebwa mu kadde kano, era nga waliwo enkyukakyuka nnyingi nnyo ezigenda okubeera nga ziteekawo okuzaalibwa okuggya n'ekitangaala ekijja eri ensi yammwe. N'ebimera ebijja bingi nnyo bigenda kubeera nga bizaalibwa eri ensi yammwe. Abaagalwa, abalimi bagenda kubeera nga bayokya ennimiro zaabwe mu myaka egijja, ate gisobole okubeera nga ziddamu okubeera nga zitinta nga zirimu ebiriisa eby'amaanyi. Abaagalwa, yemmwe muliro, yemmwe muliro. Tewaliiyo muliro gwonna gujja okuggyako mmwe, era nga omuliro kitangaala ogwo oguva mu ttonde eritukuvu eritudde mu buli kinnoomu ku mmwe. Mutuddemu obutukuvu obubatuddemu. Yemmwe balwanyi ab'ekitangaala abali mu biro bino okusobola okubeera nga mujjukira ekitangaala kyammwe, okusobola okubeera nga mukisanga, mukizuula, mukiyakaayakana eri abalala, n'okusobola okubeera nga muzuula nti yemmwe kitangaala. Mu ngeri eno abaagalwa, mubeere ekitangaala kyammwe, mubeere ekyo kye muli. Nze Veraki, nze Veraki, mmanyi nnina okutegeera n'okumanya ku kwewaayo okwo kwonna kwe mwewaddeyo n'ebyo byonna bye muyiseemu mu lugendo lwammwe. Abaagalwa, waliwo bingi nnyo ebigenda okubeera nga bimalizibwa era nga bigenda kubeera nga bireeta ebibala. Abaagalwa, kano ke kadde okusobola okubeera nga mweyongera okusenvula mu lugendo lwammwe. Kano ke kadde okusobola okubeera nga mutereeza ebitala byammwe n'okusobola okubeera nga mukwata engabo zammwe mu lugendo luno. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga muteekako obukuumi bwammwe n'okubeera nga mutambulira mu ssuubi. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga muteekako Amaanyi g'ebitala byammwe n'obukuumi bwammwe obw'omwoyo. Abaagalwa, tujja kubeera nga tuyongera okulwana wamu nammwe nga nammwe we mulwana era nga we muteeka essira mu kadde akaakaakati, kibayambe okusobola okubeera nga muyimusibwa wamu ne dragons nazo ezayimusibwa. Abaagalwa, ensibuko y'obutonzi eyogeredde okuyita mu nze. Mpulira obumu wamu n'obusiimu okuva eri obuweereza bwammwe. Abaagalwa, nayagala nnyo okubeera nga njogera wamu nammwe, naye kati kituukiridde. Abaagalwa, waliwo dragons nnyingi ezeyagala okubeera nga zibeera bumu wamu nammwe, era nga tubeera bumu wamu mu nsi ey'omunda, era nga abamu bali bumu wamu mu sseŋŋendo empya eya Nattimba. Nze ndi Veraki, era nga olutalo lukyeyongera okubeera nga nnyiriitira, era nga yemmwe bwemmwe muli bawanguzi. Abaagalwa, mweyongere okubeera nga mwekuumira mu kaseera ak'okumaliriza n'akaseera ak'okubeera nga mutuuka ku kaguwa ak'okubeera nga mumaliriza ebyo byonna bye mwatandika. Abaagalwa, tusaba mufune okutegeera n'okumanya nti mwagalwa nnyo nnyini ddala, era okwagala buli kiseera weekuli okusobola okubeera nga kubalwanirira, kubanga okwagala kyekyokulwanyisa eky'amaanyi ekitawunyikibwamu, era nga tewaliiwo asobola kubeera nga akiwangula. Mu ngeri eno tubasaba mufune okutegeera n'okumanya nti omwayiro gwe mulimu gulimu obulongo obukontana. Mu ngeri eno mufune empulira eno ey'okutonda, era mujjukire nti kwagala n'ekitangaala waali buli kaseera, era w'obeera nga oyagala kubeera nga onaabuula omulabe wo oyo yenna, ky'olina okubeera nga okola si kulwana, naye kubeera nga oyakaayakana ekitangaala kyo, oyakaayakana okwagalako, osonyiwa, era osobole okubeera nga weebongera mu kitangaala ekyo ekikufuula omukama ey'ekitangaala ekyo ky'oli eky'omwoyo wo. Abaagalwa, mbasinze era nga mbateekamu ekitiibwa. Ndi Veraki. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.